So okusookera ddala, ndowooza nja kusooka n'ekintu kya Grenade. Sandyagadde nnyo okukiwa budde kuba tekirina we kinnyambira, but at the end of the day nakizudde nga nyina abawagizi bange abalumwa nobala nga bali concerned nnyo. Bagamba, "Papa, you have to do something about this." Kwegamba bo kibaluma, nze ndi okay kuba manyi bigambo bya bigambo tebina kye biyinza kunkola, naye abawagizi bange kibayisa bubi, naddala abagoberezi bange aba ku social media. Balumwa bwe balaba ebigambo ng'ebyo ebitali birungi, they feel bad. Naye nze ng'omuntu ndyoke kuba nkimanyi atya okwogerwako yoyo yafa. And at the end of the day, bw'oba ng'oli ku level kwendi, ng'oli mukozi okutuuka ku level kwendi, olina okubaako abantu nga mu butuufu bakuwakanya kubanga baagala kubeera wooli. Ekyo nkimanyi, naye abawagizi bange tebali fine, so ndaba I have to do something about it first. Ensonga ya Grenade, sinaba kuwulira nnyo mukazi we byeyayogedde, naye abantu bange bankubira noli nagamba nalabye kino, nalabye kino, so sina nnyo idea biki byeyayogedde nnyo, naye ate nkirinako idea okusinziira ku bigambo bye baŋŋamba. Wabula kyenyinza okwogera, nayogeddeko ne Grenade, yankubidde naŋŋamba nti omukazi oyo yamugamba bafunamu butategeeragana ng'abantu before nga tanagenda Dubai. So kati kyeyakola n'amugamba mbu bw'agaana okugendayo batuule bateese, ajja kumulabisa. Ndowooza yemu ku mbeera ze yamulabisizaamu, naye kino kirabwa n'omuzibe nti ebyo byagamba mbu simanyi Eddy Kenzo, simanyi Harmonize baali ne Grenade, kugamba that is nonsense. Ku woteri gye twasula bagiyitaani? It's Saffron Suits, something like that oba it's a suite, it's like an apartment. Twalimu ffenna crew namba, nze, manager wange, DJ wange, then Grenade ne Dennis. Twali bangi, it was like a crew, okitegeera? Harmonize basula ku woteri ndala, saamulaba nako, namulaba ku show, oba okitegeera? Mpozi twakwataganako kwa house party yali etegekeddwa Munnayuganda gwe bayita Medi. Ffenna twaliyo ne Bannayuganda okusingira ddala abangi ab'e Dubai. Awo wenalabirako kwa Harmonize nga tuli mu byaffe ebyabyo ebyabooluganda, kubanga namuinvitinga. So ate ekyokulala, era Grenade yagenda okujja ku party nga Harmonize agenze. So nawulidde ebigambo ebyo neŋŋamba ndowooza nyina okujja mbeeko kyenjogera about it ku lw'abawagizi bange. Nze ng'omuntu nakimanyira nja kwogerwako mpaka lwe ndiva mu nsi eno, naye ku lw'abawagizi bange njagala obagamba nti ebintu byonna bye mulaba mubiraba olw'ensonga nti senga temwabaddemu kigambo Eddy Kenzo oba Harmonize, eyo emboozi ebadde egenda kubeera ya buugi, naye olw'ensonga mulimu ekigambo Eddy Kenzo ne Harmonize, kipickingisa omuntu attention, n'oyo olutalo lwe lwalwana ne lugenda viral. Era olutalo lwe lwagenze viral lwakuba nti mulimu amannya gaffe. So kati ngezaako okugamba abawagizi bange nti temutya, saagala mulumwe. Ekituufu kiri nti omuntu wammwe nze gennyini gwe mubeera mulumirirwako, ekyo ekintu sikikola, ate sirinza kikola, ate sirikikola. Ekikulu kiri nti tekiriiyo, tekiribaawo. Ebyo bigambo by'abantu abaagala okundaba nga ndi ku ttaka, so temulumwa. Oli bw'omulaba ng'akyogedde, bw'oba oyagadde omutunulira butunuulizi n'ogomanyi gwe go on. At the end of the day, what goes around comes around. Kyosiga kyokungula. Abantu abasiga obukyayi bali bukungula. Ekikulu kiri nti nze sikikola, era togenda kukeera lunaku na lumu onsange nga nkikoze oba olabe obukakafu bwonna nti nkikoze, kuba sikikola nga kate sirikikola. Wabula ekintu kyetugenda okukola, we can take legal action. Olwaleero nabadde naweereddwa amagezi ba lawyers bange ne baŋŋamba bwe tunaba nga tunotisinzeyo ku bantu, oli n'akyogera, tujja kumusaba ku bukakafu. Awo wetugenda okudda. Era mukyala wa Naalongo omugenzi Eke bw'anaaba andowooza ajja ku receiving ebbaluwa anytime okutulaga proof, ekintu ekyo akyongera okukiraga proof. Bw'anaaba takiinaako proof, ajja kufacinga abakulu, ajja annyonnyole, kubanga naweereddwa amagezi. Omanyi myayinginowa bintu bingi ebinjogeddwako, nasalawo mbireke nsirike ngende mu maaso ng'omuntu, Kubanga at the end of the day, ne bwaba Michael Jackson, bamuwayirizaako nti yali akwata abaana. Ne bwabeera Bob Marley, bonna baba awayiriza wayiriza dde ebintu ebibi, era ensi yonna yali emanyi nti Michael Jackson yali alepinzeeko omwana. Nange kennyini olunaku lumu lulikya muwulire amawulire nti Kenzo yalepinze omuntu, muliwulira amawulire gakyanjogerwako mangi amabi, olw'ensonga nze Eddy Kenzo, at the end of the day, position mwendi, buli Munnauganda yenna yandyagadde kugibaamu, naddala oyo alina ekirooto ekyokubanga bwendi. Oba okitegeera, kwegamba, what do you expect? Wano wendi, abantu abaagala okubeerawo bangi, ate batuleyo ne balowooza nti okubeerawo balina kunzijawo nze nenvaawo nabo ne babaawo, of which kikyamu, naye bwe endowooza yaabwe bwetyo. So abawagizi bange, nyongera okubagumya nti mubeere bagumu. Nze musajja wammwe ndi mugumu. Olaba bino ebizibu ebyabadde nga storm, ebyabadde ebyali plan ez'okunzija ne mubulamu bw'ensi eno, zandese nga ndi mulamu. Simanyi oba nakati olukwe lukyagenda maaso, but am okay. Oba okitegeera, right now nkyali mulamu. So abawagizi bange, saagala mutye. Ebyo ebigambo ebyogerwa bifu, sikikolangako, sirikikola, sisuubira kukikolwa. Ewaffe tekibangayo, teri nayali akikoze. So zino mboozi za music na mirimu nabantu akutunulira naganze omusajja simwagala, kubanga mubulamu bwensi eno, mukimanyi, wano mu Uganda okawa ogenda okusanga omuntu agambe, "Nze banaegundi simwagala," nga tolina kiwamukola. Bannayuganda bakigozeza nnyo, "Nze oyo musajja simwagala." Nebamuza, "Lwaki?" "Simanyi, nenze simwagala." So kati omuntu wabeera ku level ngaeyo, what can you do? You just need to keep quiet, nakeepinga nga akola omulimu gwo gw'okunafuya n'okuzza wansi, naye nga gwe olina okugenda mu maaso, kuba tulina okunoonya ekyokulya. At the end of the day, sobola, I cannot stop from working because I have to eat, I have to feed my family. Nyina Big Talent Academy, nyina Big Talent Foundation, nyina abakozi abanesigamyeko. At the end of the day, nyimba enyimba eziriowo emyoyo gy'abantu, nkulaakulanya ensi yange okugitunda mu mawanga ag'enjawulo. Kati bwe ŋŋamba nti mbiveeko ebyokuyimba olw'okuba bali baagala okunzisa ku ttaka, naye nga kambiveeko nzire e Masaka nnime mu faamu, kiba kitegeeza nti ndeetinze down mmwe abampagira, ate ndeetinze down n'ensi yange, kuba kati kino ekintu kyatuuka nga it's not only me, wabula it's me and my people. So ebigambo byonna ebyogerwa ebyo tubibalekere babyogere. Abaagala okunafuya mubaleke banafuye, kasita tebagenda keera lunaku nalumu bajje nabukakafu. Mukama wa muwendo. Naye kyetugenda okukola, nga bwe magambye nti omuntu yenna ayogera ebigambo ebyo, kati tugenda tutandika, ne bwanaaba presenter, ne bwanaaba wa radio, ne bwanaaba wa TV, tugenda kubanga tumusummoninga aleete proof. Bwanaaba emubuze, kyonna kyetunamukola amateeka kyeganasalawo, Mukama anaaba asazeewo bwatyo ng'afacinga charges. Awo nvuddewo. Ekyokubiri, ndaba nnyo rumors ezigenda mu maaso nti ate Kenzo yava mu Bobi Wine, yava mu People Power, Kenzo yatulyamu olukwe, Kenzo yakola bwati ne bwati ne bwati, Kenzo yali vocal nnyo, kati yasirika. Naye mazima gennyini, nammwe mwennyini abandaba, bwe muba mulaba, mukimanyi bulungi nti okuva lwe nayimba Volongo tosiddanga mu kufuna mirembe, era ne famire yange kyagiviirako okuba nga yasajjuka, nga bwe mubimanyi. Buli kimuze mukifollowinga, mukimanyi, emboozi muzirabye, abasajja bazze babikyusakyusa, batangana, boogera kino, boogera kiri, nga kibalabira, kibalagira ddala gye nali ndaga. Oba okitegeera, kuba lwe nayimba ennyimba ezo siddanga mufuna mirembe obulamu bwange bwonna. Nakati famire yasajjuka, nsula eri, nyumba yange nagigula omusiti kawumbi kalamba eri eri, bintu byonna byansobako, mukimanyi. Kati era mukyagala mbeere nga mbeera mu mbeera bwetyo? Mwagala kunzita? Mwagala nfe? Mwagala kunsaddaaka? Kiki? Okitegeera, this is too much. So nensalawo nze ngaomuntu nti kansooke nzikakkanemu ebintu ebyo, mbe nga mbiraba bulabi. However much njagala kyenjira, njagala okubeera obulungi, nnumirirwa ensi yange, naye nyina okubeera omuntu ayebereramu, kuba nze ndi omu nga bwe mundaba. Nafuna ebizibu Entebe, mwabiraba, tewali yalinnyayo, abantu babasiba, abantu babakuba, abantu bange bafuna obuzibu, teri yalinnyayo. Nabeera bimala bwomu nga nze. Kakati bwe mba nga ndi omu, nze Eddy Kenzo, neekwata ate ntandika okulwana olutalo lwesijja kusobola kuba ndi ogwo omu, kiba kitegeeza muganda mubanga abaagala okunsaddaka. So nsirise, ebintu nabivaako, kanzire mu ndongo yange nsobole okunoonyeza abaana bange ak'okulya n'abantu bange mu ngeri emu oba endala. Uganda njagaliza mirembe, njagala ebeere bulungi, njagala ebeere mu ssanyu. Am here for peace, am here for Uganda okuva ku level eno egende ku level endala ey'okukulaakulana. Saagala Munnayuganda yenna afuna buzibu, saagala tubeere awo tusige obukyayi, politics afuuke politics, tuve ne mu Luganda lwe tulina okusharinga nga Bannayuganda. Then of the day, nga politics yenna alina biki, but tulina Uganda ey'okuprotectinga, ate tulina kyetulinawo. Kyetulinawo kyeki? Gwe mukwano nabino ebintu by'Abaganda byaffe ebiriwo. Tusobola otandikirawo ne tweyagala, ne tuyimba ennyimba, ne Ne tusanyuka, buli omu n'aba mukwano gwa munne, no matter the difference. Nze ng'omuyimbi awo wenyina okugiramu, kuba at the end of the day, ne bwaba mukulu wange, alina olugendo lwagoba nti ayagala kujjawo ono yatuulewo, naye ate nze saagala dde obwa meeya wadde obwa RDC, kuba sijja busobola. So kyenyina okukola kwe kugatta abantu abo bendaba baawukana, bagambe, "Baganda bange, ffenna twagala." Kati nze sijja kukikweka, bantu bakimanyi bulungi nnyo, nze njagala kulaba Uganda ngaerina change ey'emirembe, ey'essanyu, kuba njagala change. Buli muntu akimanyi era nze nkyogera, siyinza kukikweka. But at the end of the day, siyina kugenda nnyo nnyo nnyo, otherwise nja I will get lost. Nyina kusigala nga ndi muntu ayebereramu, nemmanya wa wenyina okuva n'okukoma. Naye bwe naayita wenyina okukoma, nja kufuna ebizibu ebisinga ate ku byenfunye. Banamwe mukimanyiwo ebintuusizza va lunayimba ennyimba ezo, bintu byafa, era we wano wemundaba, oba okitegeera. So temunyongera yeeyo. Njagala nnyo muganda wange, njagala nnyo cause ye, naye nyina kutambula mpola, otherwise sijja kutuuka gyendaga bwe naaba nga ntambulira ku pace buli omu kwayagala ntambulire. Awo bwendi wali emotional, buli kimu kisi kyangu, buli muntu antunuuliza maaso malala, buli muntu ayagala mbeere mu mbeera ndala, simanyi kyakkola. Ekyokusatu kyenjagala okwogerako ye era ye show ya muganda wange Bebe Cool, kyengenda omukolera enaku z'omwezi nga 26 ewuwe ekiwaatule. Ensonga lwaki nasalawo okukola show eno, not because nti Bebe Cool yampa ssente, no, era bwe mumusaba agreement yonna nange tagirina, wabula yankubira simu nansaba support, nensalawo ngimuwe. Lwaki ngimuwa? Nze ne Bebe Cool tumaze ebbanga ddene nga tetukolagana, ddene nnyo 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 nnyo, era ebigambo bya Bebe Cool byatera okwogera nsikiriziganya nabyo, era nze omu ku bantu abazze babiwakanya. Naye at the end of the day, Bebe Cool yandega omutima omulungi nti ebbanga lyonna lyetukayanidde, kubanga nkyalina mu Firebase, Bebe Cool yatuula ku show yange ya 10 years of Eddy Kenzo, n'agula table bbiri, n'atuwa 6 million, nga sikisuubira, kuba tajjangangako ku show yange, talinnyangako. N'ebiseera ebisinga yagananga n'okulinnya ku stage kwenninye, ng'ekintu kiri ku level ndala. Naye yatuula eyo n'agula table bbiri, n'ajja n'abantu be ne batuula mu show yange. Era nange bwe namulaba nga azze nga ne Bobi wali, kuba nali mpise Bobi, nembagatta, era nenkola statement egamba nti byonna tubikole, naye Uganda tetugirwanirangamu, tusigaze oluganda olw'okubeera nti tuli Bannayuganda abaagalana. So bwe natuula awo nendaba nga nkubidde kasimu, ansabye mu supporting ku lunaku lwe, nga ye yajja ku lwange n'ateekamu ne ssente, nga bwe ŋŋaana mba mubi, kuba simanyi kiyali oyo ng'atuddeeyo naga, "Omanyi kange ne celebrating ne Eddy Kenzo emyaka 10," kuba olwo olunaku lwali lukulu. Nali celebrating 10 years, tekiriddamu, kyavaawo. Either nja kucelebratinga 15 oba 20 oba 25. Kati ekyo ekya 10 kyavaawo. Omuntu yenna ayagaana okujja ku olwo, kitegeeza nti talinaamu ka katima kasonyiwa, bw'abanga yagaana lwakuba nti nanyinako obuzibu. Naye omuntu yenna yeekubamu nagamba, guno omukolo munene, omwana ono acelebratinga myaka 10, si kyangu, kaŋŋende nange." Sisobola, kubanga ate nsigala nkyali mu bintu byempalana, tebijja kunyamba, oba okitegeera. E, nalabye akantu ku Facebook nga kagamba nti empalana bwerwawo ennyo ezaala eddogo. Eyo nze sigendaga. I'm here for one love, I'm here for new Uganda, I'm here for rebrand, oba okitegeera, nti tetusobola kubeera nga tutambulira mu mpalana mpaka ddi? No matter the differences, Bebe Cool awagira birala, mpagira, but at the end of the day fenna tuli bayimbi, ate tulina omuntu owokusanyusa, yaani ye Munnayuganda, tulina family ez'okuliisa. So nasazeewo muwagire, era nja kubeerayo ekiwaatule ennaku z'omwezi 26 ku lw'omukwano ne one love, nja kubeerayo. Then bwe naavaawo, ate era nange neyongereyo ku show yange egenda okubeera mu Colin Hotel e Mukono. Nja kubeera ne muganda wange Maddox Sematimba, Molin Nantume, era n'abayimbi abalala ab'amaanyi. Tugenda kubeera mu Colin Hotel ku Boxing Day, tubasanyuseemu. Ndowooza bwetyo bwe tujja okutambula. Emisana nja sooka Nabugabo, era nga bulijjo bwe tukikola. So awe mbadde nyimiridde. Ekyenyumba, by the way, mbadde nkyerabidde, n'ennyumba sigitunda, wabula ennyumba ngipangisa. Ensonga lwaki ngipangisa nammwe mukimanyi, tosobola kuddira nyumba eyo n'ogyebaka mu memories nyingi, oba okitegeera, memories nyingi. Sijja kuwanvu ya mbeera eyo, ne memories nyingi. Kati nagyebakamu nti aye nangenda kulowooza biki, oba okitegeera? Kuba ennyumba maze ebbanga nga sigisulamu, abaali bagibeeramu bagibeeramu era bavaamu nga bagenda kukola mbaga. Kiba kitegeeza nti so much has been going on, mbeere mu bondalani, but that is okay. This is my house, I can rent it. Abantu ne baba nga bagibeeramu abaagala. Nadde mplanninga n'okugiwa Big Talent Soccer Academy, egere ebeera omwo for now until further notice. So far waliwo ebintu byesobola kuddaawo nenkugamba nti kino oba kiri. Gwokkirizibwa okumpa enamba yo gyonna gyompa nti Kenzo mu music industry ya Uganda agwa mu namba bweti, okkirizibwa ogimpa, okitegeera? Naye naawe nga bwomanyi, okusinziira ku bintu byenkoze, gyenvudde newentuuse, buli muntu ayagala kuba nga nze. N'omuzadde ali eyo enakapiripiiti ngaayagala kuzaala mwana, olwaleero asooka mugamba, "Njagala obe nga Kenzo." Ekyo tubeere mu reality, kubanga byenaaka achievinga wano kizibu nnyo okusanga omuntu yabye achievinze, wadde tulina ba achievers bangi ate nga bakabi. So sisuubira nti ekizibu kiyinza okubuuka akulembedde nekikwata owokubiri. Kisooka asoose bwe kimukuba, nekisooka kikwata owokumeka. Abali ku front be basooka okufa mu lutalo, oba okitegeera? So nze ndowooza ebizibu byonna ebikwatagana n'okugjawo omuyimbi mu Uganda birina sooka tomera nze, okitegeera? Kyovola nti ne bwe nayimba ku nyimba ezikwatagana ne politics, era ebizibu byangwira. Lwaki? Nti ekigambo kyenjogera kidduka, kisasana nga ki nga mpewo. So ebizibu byonna ebintomera bisuubire. Ebizibu byatomera Bob Marley, ebizibu byatomera Lucky Dube mpaka kufa, ebizibu byatomera ani, Michael Jackson mpaka era kufa, kubanga yafa depression, onfuna bulungi? Ebizibu byatomera Ivan Semwanga mpaka kufa, era yafa depression. Ebizibu byatomera Mowzey Radio mpaka kufa, kuba yafa depression. Baagala nange nfe depression, basobole okuba nga babeera wentudde, nabo batuulewoko. Naye nze ndi mugumu, kuba nze nayita mutanuulu, okitegeera? Senga bino ebizibu byonna tebifeesinze nze omwana eyava mu tanuulu, kuba nze nali nze kankubuulire, nayokyako welding ekatwe ku kisaawe awo, nali mpeerezaako ku kizimbe, nali ntunzeeko soda mu paaka, nali nkozeeko obwa ball boy, natundako ebinyeebwa buno ebyobujiiko, njugu njugu, buli kyegamba nkikubulya nga nakikola. Wallahi mulirire okufiira wano. Kati nze ebizibu bye nayitamu nawano wentuuse buno bwana, naye senga tabadde nze, senga ssebo muganda wange either nafa dda. Actually abantu baagala kundaba nga nfudde abasinga.